Okusiima okwenjawulo olunaku olwaleero omukyala Kizza ndowooza ffenna tumujjukira bulungi. Omukyala ono yaliko leader of opposition era nga ono olunaku olwaleero asiimye ng'ava ku ntobo y'omutima gwe bw'atyo n'atonera His Excellent Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ogulabo namutayiika. Ogulabo ki? Namutayiika kale kwegamba libadde essanyu jereere, gubadde mukwano gw'amaanyi. Maama Kizza tweyanziza, webale kwagala pulezidenti, webale kumuzzaamu maanyi, webale kumukumaakuma. Bannange obadde mukyala mulungi era ng'ono atutte tu nno etali tu, liyambeko ku kuzimba, liyambeko ku mirimu egigenda okulaba nga zitwala obubaka eri baganda baffe ababuzibwawo, famire z'abaganda baffe ababuziddwako omuntu. Bannange tweyanziza nnyo nnyabo, weebale okwetikka okwo, weebale nnyo, weebalire ddala. Tusiimye bannange, tasiima abulwagiwa, naye tusitwala okusiima kwaffe maama Kizza. Weebale kuba mukyala mugabi, weebale kuba mukyala wa ttendo, ate nga bino bituwadde ng'obijja ku ntobo ya mutima gwo. Bannange tusiimye, banaye mpulira essanyu, mpulira amaanyi, mpulira obuvumu, mpulira nga twagaddwa. Era bannange simanyi, twetaaga abantu nga bano, abantu abalina kye batugattako. Bannange tusiimye nnyo, weebale omutima ogwo. Njagala ate tuddeko erudda eno ng'ate tulaba maama Kizza n'ebigambo eby'amaanyi n'ebigambo eby'enjawulo by'abadde atubuulira, ng'era asiima pulezidenti waffe His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi omutima gw'alina okuba nga yeesowolayo mu bangi ajja alwanirire Munnayuganda, ate era n'ebintu abikolere ddala nga bwe birina okutambula, naye nga takomye kujja buzi nno muganda wange aleese n'ekirabo. Bannange tusiimye nnyo, mpulira omukwano, mpulira essanyu nga Kizza yatukoledde kino. Bannange tusiimye nnyo, weebale nnyo mukama waffe, weebale kwagala nkyukakyuka, era weebale kwagala pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi. Ono mukyala Kizza ebigambo abyogedde. Kubanga oyo muzadde asinga. Tuzze wano olwaleero okusaba Mukama nti ataase eggwanga lyaffe. When I listened to the testimonies of the people who are here, sad memories of what happened in 2016 came face to face with me. Those who saw me, I started shedding tears. I kept asking myself, Lord, are you still the one who wishes that Museveni continues to torture us the way he is torturing us? But I knew that the same God who led the children of Israel to the promised land amidst the many challenges that they went through will be the same God who will deliver us to the promised land. And I am glad that we are here as forces of change, the united forces of change, to put our arms together and fight together as a team. We no longer want to fight in our own cocoons. We have fought as individuals and we have not made any headway. We have fought as individuals and we have not had any breakthrough. I want to thank our leaders. Thank you for the wisdom. And I know it was God given that you decided that for once we come together and see the far we can go. And it's today that we are here to seek the power of the Almighty to bind us together with cords that cannot be broken. And I want to thank all of us for being here. President of the National Unity Platform, many times you amaze me. I want to thank you and the entire team of the National Unity Platform for giving us this opportunity to gather here in your home. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, the leader of the opposition, for leading the opposition in Parliament. I know it's not easy. I've been in your shoes. I know what you are going through. We went through the same. Parliament is no longer the same. Ugandans are no longer the same. We have been tortured enough. The reason we should all say enough is enough.
njagala nnyo bwe mpulira abantu nga bagamba nti ekimala kikola ki? Tuyise mu bingi. Ekimala kimala. We tutuuse ndowooza Museveni atutaje ku kisenge. Buli omu alina engeri gye yagala kweta ku kisenge. Kyanaafuna kyagenda kukozesa. Alina enkumbi agenda agikozesa. Alina ejinja agenda agikozesa. Alina esaala agenda agikozesa. Kubanga we tuli buli omu kwerwanako. Nzijukira nga tuli mu biseera bya togikwatako. Twagamba abantu nti Abaswahili bagamba nti ni kuvimba na mutu na kupasuka. Era kye tuliko tujja kuvimba nabo oba ekiba kibe. Abekasese babatumidde. Era nabo bali namwe mu bulumi buno. Balina eggwanga lyonna mu bulumi. Kubanga era nabo bino twabiyitamu. Abakulembeze mbasasira. Nzijukira nga abantu baffe bamaze okuttibwa. Twabulira bingi. Twalaba bingi. Naye abantu Museveni n'abanne abatalina mitima simanyi oba Katonda yabatonda atya. Nali ndaba abantu ng'owulira omuntu nga kugamba nti kabaffe nengamba iyi kati naawe bwotibwa mu ngeri weezityo naawe owulira bulungi. Abatakyalina mitima abali mu bukulembeze nze sirina bigambo nabo kubanga manyi nti nsolo. You can't talk about human rights without him having a human face, you yourself. Bano tebakyali bantu. Yensonga lwaki bwe tuba twogera ku bali mu bukulembeze bwa President Museveni oba tumuyite President si President. Kubanga bw'abanga President ddala, President alina omulimu ogufa ku bantu be okulaba nti bali mu mbeera ennungi, bali mu mbeera ezeegombesa. Naye oba nga oli mukulembeze w'abantu nga gwasooka obatulugunya, ng'ogwasooka okubakola bino bye tuwulidde muganda waffe ng'agamba, oba mukulembeze wa kika ki? Mbasaba Abannayuganda mwena abaali wano era abandi meeya yabyogedde nagamba nti tuve ku kyegamba nti ng'obuze lwaki obivuddeko, lwaki oli waffeena tusituke ko tuvudde wano tugende mutima tugambe nti eno Uganda eyimiriddewo akuba gye tuli. Uganda bwe tuba tugenda kwetaasa tulina kwetaasa ffenna, si kugamba nti nze ngenda kutuula gundi yalina kunnunula. Ffenna tuli wano tuli banunuzi. You and me bwe tuba tuukiririza mu people power, oyina that power etutwala gye tulaga. Yensonga lwaki ffenna tuli wano tuukiririza mu manyi g'abantu, tuukiririza mu manyi gammwe, era naffe nga kwe tuli tulabe nti tutuuka gye tugenda. Weebale nnyo President wa National Unity Platform nange okumpakakatiza okwogerera abantu baffe aba Uganda, ate nga mbasuubiza nti nze wendi era wendi nnyo. Bwe muba musazeemu nti kale tugende, nze wendi kubanga nze ebyo si bipya ku nze. Mukimanyi, mbimanyi, ate mbikiririzaamu, ate manyi nti bikola. Nejenva era nabo gye bali. Bano abasajja abasooka ne bakutulugunya, lwe bamala okutulugunya ne bagamba nti ofukamira obeebaze bye bakoze okusinga w'ekasese ne bantu be. Babi nnyo. Ate tusaba Mukama awulirize sala zaffe ze tusabye olwaleero kyetumanyi luliba lumu nga tuli wano nga tusanyuka. Mukama ayeebazibwe. Thank you. Obimanyi atobisobola ate naffe wabituyigiriza. Thank you very much, Right Honorable Winnie Kizza. We are honored to have you and to have your revolutionary words. Ladies and gentlemen, it's still our humble honor to host this man and Dr. Nsabonzikirize Nkugeyeko Gawoli.
oyo musajja yandetera ebizibu nange kuba ndi yeyanteeka mu lo. Doctor, you have inspired so many of us, led us to problems but also led us to greatness. We owe it to you. Uganda owes it to you, East Africa and Africa and the world. You're one of the many living legends in our midst. We thank you very much. We honor you. And it's my honor, Doctor, to invite you to share your wisdom with us, sir. Oye, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne Maama Winnie Kizza ebigambo babyogedde gwe kiruma ogende wette naye nga ye Winnie Kizza mu kimanyi nti atubeereddewo mukimanyi nti nno Winnie Kizza wanjawulo nnyo banange tusiimye nnyo Maama Winnie Kizza webale n'obubaka obulungi obubaka obw'amaanyi obubaka obututwala mu maaso era weewaawo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine the elected president of Uganda mukama waffe gwe tulina era atutwala mu maaso oyo Maama Winnie Kizza ebigambo ababikoledde ddala era nga abyogedde. Yes, tusiimye nnyo banange tusiimidde ddala tubitwagala bino obumu ng'emaanyi era obumu kwe kutambula. So Maama Winnie Kizza bw'aba akitandisibwe batyo ate kyekigana tewali kyekiganye. Yes, baganda bange tuwulira nga tuli bawanguzi, tuwulira nga ddala tukutte ewantu watuufu we tulina okuba nga tukwata ate mu kaseera ke tulina okubeeramu okununula eggwanga lyaffe. This is Uganda for Ugandans. Tujja basaba tujja kuba bwanjawulo ebbanga lyonna. Abo bonna abalowooza nti bategeera nnyo, abo bonna abalowooza nti banjawulo tubategeeza nti ate ffe twayitawo dda nnyo, tuli wala nnyo, temujja tusanga kati.